They will look like excreta to you. They will smell to you. They will smell to you. They will smell to you. It is the final channel. Be in the know. Ku final channel nga bulijjo tukuwa maulire agenjawulo. Olwalera maulire galavu kiravu lavu. Waliwo akatambi kano kenguddeko nga kalaga omusumba. Nengamba lino teribeddogo. Kubanga kuva dambulira abakazi abafumba abo ayina ebintu by'ayinza okukola bbaawe nga waagendako ebbali awunya n'ogamba yiyi omusajja nze buli wajja ewanga awunya yekyanga n'agenda sebo nga mujja w'asobola okukuba ekivundu nga ndowooza byakusaaga nali siwulirangako okugyako mu ŋŋambo naye ngudde katambi kano nga sebo pasita asaba ne ŋŋamba pasita ono ng'alinga omunaigeria naye byasaba nga biringa ebyabana uganda kankuwa akatambi kano okawulire. That woman, they will look like excreta to you. They will smell to you. They will smell to you. They will smell to you. Pray, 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 pray. They will smell to you. It's only me you will desire. It's only me you will desire. In the name of Jesus, in Jesus' beautiful name we pray. Look at his face now. His face must have changed. Has it changed? Yes. Has it changed? Yes. It looks now cooler. It's now cooler. Can you romance him and say, baby, you are looking better? Can you kiss him on my behalf? Can you kiss him? Can you borrow me a kiss for him? Can you borrow me a kiss for him? Can you borrow me a kiss? I've not stopped. Oh. Can you borrow me another kiss for him? Another kiss for him. Kati, abali mulavu eyo. Kino kisoboka oba tekisoboka abakyala mumbulire omusajja ali azaake ewuwo munnaye n'akugamba takutegeera awo ng'omanya mujja walayika alina kyakkozewe ibanga ddala bisoboka nali mmanyi tebisoboka naye olaba bituuka ne Nigeria omusumba n'abisabira kirabikira ddala kisoboka bannaye abakazi ate nga bali ku levo ndala si omusajja akukyayiraga nnaye omukazi oyo buli wentuuka wenti n'asooka mpunyirira alinga toyireeti. Bulijjo nawulira nabiwulira kedda ebintu ebyo byadda naye olaba biri kati ku trending ku internet sebo kitegeeza birabika gyebiri kati awo alina mujjawo alina mujjawo ndowooza totandika okunoonya omusumba ono ogende mu kyaki ye naye abasajja balina ensaba gye babadde babasabira nga mu butuufu ena ensaba eyo kyakisobola gigendamu ensaba eneewuunyisiza nnyo kisobola gigendamu. Nyongera kujukiza nti amawega bagutuusibwako Home Connect Properties Uganda Limited. Wotuuka mu Real Estate. Bojja okwekwata ba Home Connect Properties Uganda Limited. Oyagala poloti, oyagala kyapa, oyagala kyapa ntegeza processing land title, oyagala nyumba eweddo, oyagala kukubira plan. Home Connect Properties Uganda Limited. Bobogendako bakuyambe. Enamba z'essimu ziraba. Oyagala ebifaananyi. Dreamline Pictures 256. Ebifaananyi eby'omulembe genda ku website yaabwe Facebook ononye oteke mbutesi Dreamline Pictures 256 ojja kulaba ebifaananyi okubira omukulu Franka enamba gy'olabawo wansi ate gwe anoonya emirimu ebweru ayagala ogenda okulambulako ayagala processinga passport visa Taubanic Tours and Travel Agency benja okusindikako bakuyambe mu ngeri eyo nyongero bajjukiza tino ebintu bino naye kenyini weebeereramu. Togamba atenda final channel ya ngamba eri kampane fuba okulaba nga buli kintu ofuna lisiiti entuufu tewabeera yakubira na gamba yenzo wakino nzo wakino goberera empapula to the detail. Anyway, waliwo ne ka TikTok video kano kenfunye nga era nako kalavu mwana muwala agamba yakwaniddwa makanika weyakubye ate makanika esimu yajiwadde mukyala we ndowoozo no makanika yate bamuloga kirala. Diwe nkube simu ngojiwa mchala ngojimuwa. Kati ndozo la baliba gamba ogende eno ngoonya. Ateno okubira omusajja simu ajiwa mchala we. Kwe gamba lavu inzo okutabukira. Na wene we unya no gamba chichichi nechitu useko. Kanka kue. Bana ngemba nyumizachi. Orina kule gulorantele denga butoka. Makani kanga nkwana kule la watisekeyo. Kakati nga ngamba esawa zokuba ku simu yange sawa satu mantuse ku mulimu nga ngamba kale kati nga mukubira sawa nga nkubira kawo ekiro nga mga mukwano ntisindikirayo ka airtime nga ngamba ngenda kuteerako munaye airtime yamutaddeko
kakati saa sato weza kumachanga mbaka mukubide mvume mugambe rachu wanibye munanga wena mukubide saa sato weza kumacha yangamba mkubenga saa sato wabamu town munanga ngangkuba wena huyo mkazi wesi meyaji kute ngangamba alo mwanje nyabu ha mkazi wakute ngangamba alo nyabu jeva leko wa suzotia mujibu aliwa mujibu rachi ya mpada matala mafune mwasende zange era mgambe wa desimu aji wade gwe njaga na matala gali yoru ginova secho ngenda chima sente zanga matala venga yaga telede mungu elele omayo kwe kaza nalimuze kumotoka manye bei yetala na ina kakakati mkama kani kogena mga amba chingo kede kubida bao simu kumacha mna nge wencho ngangula kumotoka ya mubiroto ya mbidambo sima ina bei yetala mna kwa gunye gunye nilavu It is the final channel B in the know Sija suka wano na kuruwa lero ndowoza katukoma. Yola, when I were Yola, then Yola Yola. Tula kungoma njisabola Abampa gira wanyumirwa choka na bazala wamba situla Zesu palu balola Abalala na bafulula Bavu gabi baluwa Baneta nirachibaluma Sirena mavonya nkuba vyange nze sigegenya Owe nugu bifa hankulia wanga konya Atampa gira nze wengula Gweneka wainyonywa Atewe buzi batuya tunywa tuba mkusasanya Yola yola, zin yola yola. Yola yola, zin yola yola. Yola yola, zin yola yola. When I were yola, zin yola yola. Zikuwa njobu kumutwe ngomo sota nkubye kumutwe Ekampala na sokela katwe nze na chikuwa na koze samutwe Kai njoga, yoga yoga huu Kashi njola, yola yola huu huu Emoto kanyola wafani dise kayola Raimu ndunda atali na majasi wola Abamanyi wapa kurediti Anako pagwe kola editi Ango baso kofune pamiti Uganda hipope kuteke kubajeti Obaweza waleti Osasulofu ne maketi Ulikusiti okuba kaseti Abamba gira mba mwero sisa keti Yola yola Zin yola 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 Zin yola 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 Zin yola yola When I were yola Zin yola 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 Zin yola yola Obone na mbole Sente zione mbenga brand white inga masa Bosu ledi inga nangezi white pate zenkuwa Mama fina nga yenzaka mama ulirega gandawa Awa wakizi njolewa njinga wangobi wa ini Wikendi obo nga njikuwa negro vide neye unya Sibi itinzi some nga edikeza ntia Kamira chiyola Bebe kulwa chiyola Mama fina chiyola Brown white chiyola Juma seika chiyola Doni zera chiyola Richie gange chiyola Seda grototo ya chiyola na chi Oto banyona yodja kuchikuba Oja kuchikola kakasaba ya kwe unya Nanti chiba chiroto Chimba kugamba nti Chola wange chiloto Can come to reality Stole me la call, you were granted the victory. Chola bangechi loto can come to reality. Yeah.
castola nella call, you were granted the victory. Nakera kumacha nenda ndikaka pira nakachanga nyera mugolo nevasoma nakola zisevu paka Uganda kuchika mbuza nzani Nelson Yango ono mwana yali mugeto nakubaka goma paka weka kwata yo omubanda kati ali mu parliament atesa mbuza nyoyo Bobby Chakuranyi ono yali yakowe jogo lya bazungu okumira pesa idawo ye ya Rwanda wo South Africa yamala najinunula mbuza nyoyo Nelson Mandela Muganda wange nkulaba kuboda sisto tunda kadala wano muchibuga kesisi eba yiribya na yero chiriba ya kwaseri ne supermarket olizikola chola wange chinoto can come to reality omwonge zita kusunza kayanzi ko Dakunya kumola mwa Chola bange chiloto can come to reality. Bajana kuito mularu. Castola nella call. Na ele mera ko. Oja wangula. Komana somango tambu zevigere. Dokwa musubi kubanange na chikola. Kungudo kwe natambulira mpita konevu gasasula peni chovola bana wangula. Mu Uganda te mwali mu midali. Akiba yanduka ya tisa na wazungu. Yakula we kuberireta kune midali. Kiprotichi wangu wangule nchaye kwangu. Wangula ida minda da oyo yachikuba waliwe vya musoba kebi muya bikola enyonyi yazibusa satellite yazimba business yazibiza banansi katifetu kola dokita Matthew Rukwiya oyo ye hero yarwanyi sebola teyatiri za bandube wachidyo kufira kudyute wasadja wakadonda teye kalakasa kana kaimba kako single mother tobana abana bajaja mwebale kulera basukuru Abasomesa mwe bale kusomesa kwanga Abafuza abateri antamane bateseza abantu bye babatuma Banadini abantu liowe myoyo Mwe mtu yambo tukirize biroto bino anti Chola wange chimoto can come to reality Olimu wanguzi Castola nella call you were granted the victory Chisoboka Chola wange chimoto Come to reality. Castola nella call. You were granted the victory. Anti Muganda wange vamusiba kapapula. Olumu kafunana yoku singa kakuba. Koze samanyi vamu bya chansi. Sende bakola nkole life kuyiriba. Nzenda bide naku mwapu kamingi. Olinya ku stage na yete basasula. Na yene medeko maiki jinyweze zandishu wa one day. Nja kungula. Kana kayimba kakogwa toba ne dunia. Okola baka yelo lumu basudia. Nemela kongo kunganya koini. Lulivoro no signing a cheque. Mama yanjigiri zokola. Jenja yambo bukuminkiriza no wenkanya Bwemi gata gata matwensi nengonde Lakati nemete kumaiki nsomesa nkutabira Chola wange chiloto can come to reality Batu itaba yaye Castola nela call Yoku yimba temulisende Esebe kulemye Chola wange chiloto can come to reality Emono katufuga Castola nela call Batu ita kumikolo jawe Wamala netuchikuba